Omukyala Diana Nabatanzi yalidde mu bannakendo okubeera pulezidenti akyasinze okubeera smart. Omukyala Shiba Kalungi n'ebyolubuto nabyo biranze, tujja kubanga tubikutuusaako mu maaso awo. Ebya Bruno Petty ne mukyala we Teddy ebyo nabyo birala nnyo. Ate Misa Kisemakula yakubidde Ssaabasajja kayimba naye ate abaana bamuvumye. Bingi nnyo byonna nja kubanga mbikuwa ninga nkugamba kimu nti oli ku NCK TV era wobanga tona subscribinga kekadde obeere ngo subscribing wonna womala okusubscribinga ng'onyiga akadde ebisigadde byonna buterevu atujja kubanga tubikutuusaako. Tutandike n'omukyala Diana Nabatanzi ono nno era nga wenkugambye nti yameze banne oba yabanyweddemu akendo okubeera the most smartest TV presenter waneno mu ggwanga Uganda. Batunuddemu ma presenters be tulina abakyala ne balaba nti omukyala ono ayambala, anyirira, alabika bulungi, nti buli kimu kiri on point era nti mu butuufu akasente ka bwakakola akeeteekamu. Mukyala anyirira era bagamba nti munnange tulina abakyala bangi ba Florence Nampijja, Baripi bangi nnyo naye bagamba nti Diana Nabatanzi mbo abasuukulumyeko mu kubanga mukyala ali smart, mbabeera smart, anyirira era nti mu butuufu bw'oba tomusiimye nti buli omu mbwememe katale buli omu abeera ne choice ye, naye ababadde babitunulatunulamu bagambye nti Diana Nabatanzi akyasuukulumyeko ku banne. Tuddeko ku nsonga z'omukyala n'omwami Bruno Betty ne mukyala we oba abadde mukyala we Omumbejja Teddy. Bingi nnyo ebyogeddwa. Olunaku lw'eggulo twawulidde amawolowoozi nga bagamba nti actually si mawolowoozi, twawulidde ng'abaami babyogerako mbu omukulu Bruno Betty yeetegekera kubanga agenda anoneyo ebintu byetwalawo ewawe wa Mumbejja owange ne tugamba bwe kityo oba nedda. Munnange tubadde tuli awo nga waliwo omwami aluleeta atandika oddugaba ye ng'agamba nti information yonna girina era nti omukyala ayabizza omwami agamba nti kibulamu. Bannange biibino eno information njijja ku source wennyini, ku source wennyini. Nasolo Teddy mukwano gwange era mu family yaabwe sina gwe simanyimu, bonna mbamanyi mu family yaabwe. Nasolo Teddy yangambye ngenda kuba basharingira screenshots ne audio ngenda kuba nzi basharingira. Nasolo Teddy yangambye nti omusajja yali tamwagala naye abadde ne pressure eya family yensonga ebadde mutadde ku pressure afumbirwe oba musajja afaanana ati oba amwagala oba tamwagala bo badde baagala musajja. Jjukira abadde atandise okukula akulidde mu myaka. Family yaabwe baddemu something like a curse nti buli omu avaamu, buli mwala avaamu n'agenda kawunduka ku biddirisa, so badde baagala kumenyawo curse eyo. Era mission we yawedde yabadde alina kudduka gwambwa. Bruno Betty omwana obadde okiraba nti takwagala ne muzibe wesi before ne abadde akiraba naye lwakuba amabina gaakuziba amaaso. Ensonga mabina, that's the problem. Ninawa papa omukazi omufunye mu November ate mu January simanyi kukyala simanyi kwanjula biki okitegeera. Lwaki papa so yeye ensonga abadde ne pressure ya amaanyi nga family mutadde ku pressure. Ekirala kaganda kakato akamuddako kaleeta omusajja najja n'akyali waka naye nga tayinza kufumbirwa, tebayinza muwasa, tebayinza mukubambaga mutowe nga mukulu we akyali ku lujja. So eyo naye badde point ya amaanyi nga pressure eryawo emabega y'amaanyi. Muganda we ayagala kufumbirwa naye ate gwe mukulu we okyali ku lujja tebana bakuwasa. So mission we yawedde of course yadde alina kudduka gwamba ate yagambye mwesonyiwe, tomulemerako, tomwesibaako. Tasobola kubeera mu bufumbo batawulira mu mirembe. So that is the reason lwaki yagambye nti Teddy kyali wange tasobola kuvaayo ku social media kwogera nga mumanyi embeera ze. Era Bruno Betty Nasolo Teddy yagambye ebyogenda weewuuba ku mulimu gwe lekeraawo, byogenda weewuuba ku mulimu gwe lekeraawo, ebyogenda okubira famire y'amasimu nti obanja ebintu byo ebbanga lyomaze ng'obeera naye obadde
obadde omusasula ebbanga ly'omazemu oli naye weeyagala obadde omusasula. So yagambye mwesonyiwe weerekerawo kumutiisatiisa, otherwise agenda kwanika obuziina bwe bwonna social media. Kirabye, take your time, beera mu courtship, kino kibe kyakuyiga eri abavubuka. Temupapa kuwasa, opapa ki? Being the courtship, wategereza omuntu. Nasolo Teddy obadde olaba engeri gy'abadde akuteeka ku pressure okumuwasa. Pressure obadde ogiraba, era bw'omaze okumuwasa n'ekibeera ky'abadde akuteekako nakyo era obadde okiraba. Nakugambye kyali wange. So n'olwekyo omukazi muleke omukazi omulala, otherwise yakwabya so kasita kyawedde yakuyambye n'atakubba. Tiyabadde asobola okukubba kuba ensonga olwedde wadde oli mu fix. Kyonna kyaliyo oleeta buliisi, waliyo ettaka osobola oteeka mu mannya ge, so yakuyambye n'atakubba n'agenda mu mirembe, talina kintu kyo kyonna kye yatutte. Mwesonyiwe, otherwise singa yakubbye obadde ogenda kuluutira. Yakusonyiye ku lw'ensonga obadde omubeererawo, obadde omwagala naye nga takwagala. Bino byonna nga bigenda mu maaso, ye Bruno Betty agambye atya? Agambye ye bali bulungi ne mukyala we. Mmwe mbu ba social media in-laws, mmwe abaluzunza bibino nno. Mutabani wa Charles Zimusembule mukumandiga tomuleetedde ebizibu nakuzibu tomwabye omutima abadde mulwadde atagera kuyongera bulwadde agenda atere omubejja Nassolo Teddy omulungi mukyamwanga era tuli mu kulenya tetulina buzibu, tuli bulungi. Twajjirwa ekiyitibwa social media race and madness. Abantu bano Bruno Betty n'omungejja bakyayagalanira ddala era bwogeraganya nga bwakituganda. Kati kiba kivudde okukitambuza okulaga nti waliwo obuzibu, nti eriyo n'abali ku social media abekuŋŋaanya bagende bakime ebintu views na likes. Ebyo munnaffe ate wange ffe tukole tutya? Tulina okuba nga tubibaleetera mulabe bamutegeere ebigenda mu maaso waneno mu ggwanga Uganda. Awo nga tuvuddeko owa Bruno Betty oluvannyuma lw'omutanda okuba nga akomawo, nga tubadde tubanja omutanda okumala akabanga ka myezi 3. Munnange oluvannyuma lwekomyewo mu ggwanga, omuyimbi waffe omulungi ffenna gwe tumanyi nti omusajja wa Kabaka n'afulumya akayimba yoga yoga Ssaabasajja. Naye awange abaana bakambwe bitya bayogeredde omukulu Ssemakula ebigambo. Bibino nno. Ne Kabaka mulamu ate n'Obuganda mulamu, tulibeera balamu kuba ne Katonda waffe mulamu. Waya ne Ssaabasajja kuliko olugendo. Wabula mbabuulire swabula waabwe kandi wotameroni yange. Kandi watermelon kuba abantu abamu balabika baagala tukola ki? Tuzaazamize nti abaana bavuma. Kati obusajja nga bunaga Katonda obukolera comment ki? Mwe muli bantu kika ki ababeerawo mu ssanyu lyokka ng'omuntu bw'afuna ebizibu temubeerawo? Mwakola ndagaano na Kabaka, mwamupatana mukubira nnyimba zimuwaana nga bw'aba mu bizibu temujja. Kale busajja mmwe muli bubi, kasajja gw'oli kabi. Kuba gwe okulemberamu banno bwe muyimba ennyimba ezimuwaana. Lwaki bw'aba mu nnaku tobakulemberamu ne muyimba eziri mu nnaku? Bw'eryokanga n'etonnya. Wano bwe yalwala n'avaayo ensi yonna n'emulaba ng'amira amangota, wakolawo ki? Ne batuuka omukuliza amazaalibwa ne bamuleetera keesi y'abafunga ya yero, wakolawo ki? Kati essaawa zino kayimba obuyimba obukudaala. Kale bane nze mwantama, nze obuyimbi bwe Uganda mwenna mwantama. Naye Mukama mumusabe Saaleegi Uganda egenda okutabukamu bweti nga mwene eggwanga mulifulumye n'obwana bwammwe ne famiri zammwe.
naye we munaabeera wano we munaabeera mu ggwanga lya Uganda mugenda kuwulira kye bayita akaliro. Tugenda kufeffetta buli eyalina eddoboozi lyasobola okukozesa ku Munnayuganda nga yasirika. Oba wali walya, oba wasirika katengo, oba wakola mwe be tugenda otandikirako before nga tetunnalumba Museveni. Buli ayina eddoboozi, buli asobola okugattako nga yasirika, ogenda kiwulira. Omujja kuddayo mwasaamirire, mweyimbyayimby obuyimba, mbufa bali ku gulawundi, tulabye ebintu, olabye biki byolaba ku gulawundi ffe betutadde. Abalina ebweru basooka n'okulaba ebiri e Uganda nga mwe temunnabiraba. Temulabangako mawulire gatambula ku social media nga waabweru yasoso galaba nga mwe abali mu Uganda munda temubiraba. Kiva mu statement ezaki kugulawundi bw'ogibaddeko gulawundi n'okolaki otaasizza ki eggwanga. Abantu baffa, abantu babakoonera amayumba, abantu buli kimu kyatabuka, ssente bazibbe z'omusolo biri mu kuyimba laavu. Kale banaye sajjamu omunyiiza. Sajja bikulu kwebuuza amagezi waneeno. Musirike n'okusirika. Omusajja babadde bamutta bamumalawo bamuwadde buli kika kya butwamize ku mangota buli kimu bakimukoze. Obusajja obwo busirise. Essaawa zino kavaayo katutagalirako. Tunda butogo bwo twasamira. Nze mwantama. Nze sina bigambo birungi bye nnyinza bakolerako bayimbi mmwe. Bannansi babasitudde abanaku abasasula mutwalo ne mugenda waggulu. Okitegeera kati mutegeka ziserena za mitwalo 10-15 naye nga mwasookera eno mu bubanda bwabiveera mutwalo 15 abanaku be babawanise. Ssaawa zino babayita mubagattireko eddoboozi musirise. Ate ovaayo n'oguyimba otwasamira. Hebali ku gulawundi, eryokanga n'etonnya. Kati bw'etonnya n'okola ki? Nze mbayinako obusungu bisajjammwe. Mwantama. Naffe byebyo munnaffe nga tuvuddeko eyo katugendeko wa mwana muwala Shiba Kalungi. Yassa bingi nnyo ebyogeddwa ku Shiba Kalungi. Omukulu yatandika ebigambo bino ye mukulu Kasuku. Naye nga amanya g'amatuufu ya Isaac Katende yatandika okuba nga atugamba nti Shiba Kalungi ali lubuto olw'emyezi 4 era ng'abantu balindiridde era nga buli bw'aba agenze ku show buli omu amaaso gabeera ku lubuto okulaba y'abange kweruli oba nedda. Naye Eddie Kenzo yategeezezza nti byonna boogera bya bulimba era Eddie Kenzo yagambye nti omukyala Shiba Kalungi tabangako lubuto. Era ategeezezza nti ono Shiba ssaawa yonna muze mulaba akuba shows buli kaseera. Era n'agamba nti gundi ye eri tight nnyo schedule ye nti eri tight nti byonna bya bulimba nti era babyogera benoonyeza byawe naye nga omukyala tali lubuto Shiba Kalungi. Naye jjukira Kasuku yatukakasa n'atugamba mbu tulindirire era ye yatugamba nti tayogeranga ku kintu nga si mazima. Ye yavaayo n'atugamba ebya Farida n'akazibwe era ne tusanga nga bituufu. Kakati katulinde na kino tulabe ye nga bw'akakasa akattiriza nti Shiba Kalungi mbwali lubuto era nti ssaawa yonna ajja kubaazaala. Abamubeera okumpi bagamba nti bya bulimba owaayi ani mutuufu. Olubuto we luba lukula nga ludda mu maaso terudda mabega. Awo nno we tugenda okumanyira omutuufu yaani oba yaani. Ye byonna nga bigenda mu maaso waliwo ka drop kakoze nga kakolera Irene Namubiru owange. Nze weemutunuulira nga siraba lubuto oba nze atalaba bulungi. Naye katusooke tukalabe. Timbalala mama, what's up everybody? Shiba Kalungi aka Swag Mama, and I'm calling you out to support the baddest, the queen, Irene Namubiru nga 26 July 2024 wali ku Kampala Serena Hotel. Mujja mwenna twagire the queen, Irene Namubiru. Good luck, good luck. I know you're gonna kill it. Show time. Yes, ndowooza gwe nga w'obiraba. Shiba ali lubuto
obatali gwenga wokatunulidde naye ye Kasuku yatugamba nti ali lubuto era natutegeeza nti mwe mulinde mulabe nti soogerangako kintu nga sikinaako ki bukakafu so katulinde tulabe ekinaaba kivuddemu naye nga tuvuddeko emunange waliwo ensonga ate efuuse ensonga wano nsonga y'aba single mothers nti mbuno abaana waliwo abatasaanidde okweyita ba single mothers owai waliwo omwami wuno omukambwe mukko ng'alambulula ensonga ezo era ng'awa reasons lwaki abamu tebasaanidde kweyita ba single mothers bibino ingiramu lwa butamanya olubuto walufunira ku luzzi ng'otugamba naawe oli single mother obwo busiru eriyo banne ba single mother muwe ekitiibwa ekigambo kye bayita single mother. Single mother ye mukazi yali badde nga ogendako ne maka bakwanjulako newammwe omusajja n'ebitambula bubi n'akugoba oba ne mwawukana oyo asobola okuyitibwa ekitiibwa ekyaba single mother kubanga aba yayita mu mitendera emituufu. Bane n'okubeera single mother mitendera temulowooza nti olw'okubanga mwegadangira mu matooke ne mwegadangira mu lusuku mu nnyimbe n'olwokotuga nankati ndi single mother abasajja bonna mbwa abasajja gwe walabako ennaku ebbiri mbwa gomanyi kindi yali akweyambulira mu bweyambululizi ne bijja bubi abasajja abasinga bebeyambulira mu bweyambululizi ajja na busungu bwe mulumbe mukazi we yamumye ebyokulya n'alyoka ajja kakyengwako kyonna kigenda kungwako yensonga lwaki omugwako nga amasanyalaza gali waggulu bwe gatyo mufiri feezi pa nga lukwatirawo nga yalinnya nga addayo. Omanyi abawala abali wano nga tebamanyi na bakitaabe b'abaana baabwe gye bazaalibwa okimanyi nti muli bangi wano nga naawe otugamba nti oli single mother. Yes, oli single mother naye mu butamanya. Oli single mother mu butamanya mukkiriza omukazi kyabagamba kituufu okugenda nga mwegabagaba kye kibatuusiza kweze ensobi zammwe mukkirize mutuule bulungi wansi otuuze akaanako oba otuule omwana bw'aba akyali muto weemakinga weekogamba sigenda kuddamu kukola nsobi njagala musajja wa buvunaanyizibwa nga naye alina omwana nga nange nina omwana wenkaaba fiizi nga naye azikaaba ng'aleeta nga omwana owange gy'asomera n'owe gy'ajja ossomera osobola okubeera nga mulaavu muli kyekimu ne mu bulamu obwa bulijjo muli kyekimu kitegeeza uniformity egenda bayamba okugenda to next level nego yagala kutwala omusajja ku next level of which nga tannagituukako gwogamba oti omusajja asuubira okugula obugoye obw'abaana ate omugaye nti tandikira mu kuweerera fiizi golaba kiri nnomo olaba kisoboka golaba nga kiri kya buvunaanyizibwa nnyo gwe kitaawo bwate bwe yakola golwaki kitaawo yaleeta mama wo ng'akyalina mbeerera kubanga emirembe gy'abamama baffe beekuumanga nga gye bamutwala tategeera era taata yalya kirini mane yali akasente ke mulwaki temwagala tuliisa ssente ndi tiimu plan B oba plan B oyo maama w'abaana oyo mwagadde nnyo yakutte maama luma olukoba lusibe lunyweze paka emu ku emu tulina okulega olukoba olwo mpaka boy child alina okufuna justice alina okufuna justice you like it or not panamwe temukisussa akakazi mukakutte mukakubona akayuzako saidi eno omulala akakutte eno omulala akakutta amagulu omulala tutta okulala okugulu mikwano tugenda kawumbawumba tukateeke mu layini bulungi kabakankabule mpaka muterere mu layini notunulira abakazi abakulu wazaalako oli ku layivu bakugamba kyoka wano laga ku bbeere laga akabina laga ekisambi laba ekitumbwe eyo kitegeeza ensobi gye wakola ogwasooka tonnagitegeera omukazi ali mu bibagamba temutegeera mumulaba anti vibe olutuuka e Kampala akalenzi kakwegadangirako ali kubayita nga kakulekera olubuto nga kali obusente bwe milioni 2-3 zozeewo mu kaleega nazo totegedde ne gye kaazaalibwa kakufera ne bazadde bakusibe batuufu nga kale okakapyanta nga kaganze sisobola kuwasa Kadaama kubanga lwaki n'ekitiibwa ky'obwakadaama mukyonoonye. Kadaama yali muntu wa buvunaanyizibwa nga balaba omuntu agenze n'ahasolingira obulamu bwe omuntu eyerwanira mu ngeri y'okukyusa obulamu oyo tamuzannyirangako n'ekitiibwa mu kyonoonye bakazimu abasinga obungi. Notunira Kadaama n'addayo e Uganda n'akavubuka nga kamulimbyelimbye n'addayo anti omuvubuka yanzibye anti omuvubuka yanneebaseeko anti omuvubuka kaabira eri totukaabira b'oluyimatu n'afulumya omusaayi. Tulina obusungu bwaffe mutuleke mu bannange yes nze njagala ekitabo nga kipya njagala kipya kubanga nange neekuumye
myaka 28 sina bakulaba mwana wa muntu wafuse ngo ontandikira mu zero ku myaka 28 owange obadde ki just 28 years ngontandikira mu zero oluva mu honeymoon ngo ate fees w'abaana bagenda kuddayo kusomera abakazi n'obeera n'embufumbo n'okalakala na lwa responsibility etali nayo kikawuka ndowooza obuwulidde omwana mukambwe mukko abasomedde ndowooza munnange awo buli omu alina ekyokuyiga alina kyasobola okupiikingamukko naye munzikize mbe nga mbeerekereza tujja kuba nga tukomawo temuvaawo